Ti omulanga emmundu eyassa omuntu weeri, amasasi agamuse weegali, abamuse weebali. Tetwagala kuddamu kutubuzaabuza na kutulimbalimba nti Bakyanoonyereza. Nti bakyanoonyereza, nti ffe bajjajja. Olabye enjawulo eriwo? Jjajja bw'afa teyeefiira, era bamuse babakoze eki kyekisoose mu Uganda. Omuntu bwatta omuntu abadde abula n'agenda nga jjajja, kati ono agenze mu mbuga eziwera 2000. Omukolo guno gukolwa bakatikkiro ba Buganda abali wansi w'abajjajja, kubanga abajjajja abakulu ab'obusolya tebaziika. Kati enkola eno weeri mu Buganda. Omutaka yenna bw'aseerera n'abula, omukolo gukolebwa bakatikkiro abakulu abakulu b'abajjajja ab'ebika, ne babatereka mu ntereka eno wonna bwe kiri. Era omuntu yenna bw'abanga amanyi nti tasobola kugumira nkola eno, teyalize kubeera mutaka. N'ekirala, Bakatikiro bonna baba balina okujja? Bonna baba balina okujja, okujjawo nga katikkiro omutaka, ate bali basatu abali abataka. N'ekirala, kye obubaka bwempa eri abazzukulu baffe nti ffe bajjajja. Olabye enjawulo eriwo? Jjajja bw'afa teyeefiira, era bamuse babakoze eki kyekisoose mu Uganda. Omuntu bwatta omuntu abadde abula n'agenda, naye ono eyamuse yafudde naye, n'abalala abakyaliwo bajja kufa naye. Ffe tubuulira abazzukulu, kino kibi kisikire omwana n'omuzzukulu eyasse ono, naye ajja kufuna ekintu kyekimu, ajja kikombako. Tubabuulira nga era tubategeeza nti abakoze okutta jjajja Luwomwa bagenda nabo kukinazaako, bakirabe nti jjajja tafi teyeefiira. Mulundi guno tetwagala kunyonyereza, kubanga buli kyonna ekibadde kikwata ku jjajja omuntu bulijjo abantu bafa ne babatta ne babakuba amasasi nga tebalaba ani yamuse, naye yamuse yalabise, eyamuse bamulabye, emundu bagikutte, CCTV kamera ziraba. Tetwagala muntu yenna kutugamba nti bakyanoonyereza. Ate ffe tubabuulira nti jjajja nga yakolamu, toyinza mutta n'ogenda. Era tubabuulira abazzukulu, wakugula yenna okumanya nti ogenda kutta jjajja, manya nti ojja kugenda naye. Nga tuzeeko kati nemabega, batugambye nti muba mulina okukeera nnyo okutuuka mu kyalo eno nga enjuba oba tennavaayo. Ekintu ekyo sooka okitutangazeemu. Twatuuse dda, era wano we twasuze. Tetwakedde na bukeezi, twasuze wano okujja okutereka jjajja. Bakatikiro kitukakatako okubeera wano. Tubadde mu lumbe luno okumala ewiiki namba, tetuvangawo. Yensonga lwaki weetulina kati omukolo tugumalirize, tugutereke bulungi, tumale n'okubalaga lw'omujja. Genda okutwala omubuze kuki mu nyumba ye ey'olubeerera, katusiba tukasiba eki akanyo keko katusiba tukasibisa emisambya. Emisambya giba 6, misambya giba 6. Tusiba akanyo era netukasiba bulungi n'embugo, netuteekako ki omubuze, netumutwala mutaana ye ey'olubeerera. Era kati kusaazi gye tuliko. Awo nti omutaka yenna bwabula, tumuziika mu mbugo, tumutereka mu mbugo ezitakka wansi wa 100. So yenkola eno era gyetulaga, gyetubalaze nti omutaka yenna, kaabe nga wanzikiriza ki oba nzikiriza ki, yenna alina kuziikibwa nga alina okuteekebwa nga lwomu bwaterekeddwa. Kesi mwadde mugifunye? Kesi twagifunye, yabadde yakumuleeta omutuusa wano, era olwamaze bazaayo ebyabwe. Ebeera nebikoma. Nebikoma ebya funeral service nebikoma netukwata. Erinnya nze Sebagala Kigozi. Abasinga eno enkola tugikola nga tugezaako okukulembeza ab'amasiga. Emikolo gino gyonna egikolebwa bamasiga bebagikola. Ffe nga bakatikkiro okuva mu lukiiko lw'abataka tujja balungamya n'okubalaga enkola nga bweteekwa. So katikkiro, bakatikkiro n'abamusiga babikulembera? Be babikulembera. Bandibadde bataka, naye abataka era bo tebaziika. So kati ffe tulina okubakiikirira wano n'okulungamya n'okutereeza ennono. Owomutuba talina walabikira? Ab'omutuba bandirabise okuyamba ku bamasiga, era tubalina na wano abamu abatudde mu katente. Obubaka bwe eri security, ebitongole ebya security, naddala tulengera abantu abasinga abangi, naddala ab'ebitiibwa, batibwa masasi? Ekigambo ekyo kinyinze naye. Naye nga nkubira gavumenti omulanga okulaba nti okwo babongeramu amaanyi. Fenna tetuli sekiwa, naddala ffe ffe ab'effumbe tulaba nga ekigambo ky'ettaka kitukutteko nnyo era nga n'obulamu bwaffe buli mu matiisa. Akanyo gyemisambya n'embugo tusiba tusiba akanyo, emisambya tugisibisa mbugo nga gyemiguwa, tukola akanyo. Lwaki mukikola mutyo? Ekyo kyekitiibwa, kyekitiibwa ekikolebwa nga ekyakolebwanga bajjajjaffe ab'edda, nti baali bagenda okwanjula okwanjula omutaka nga bamwanjula ewa Ssaabasajja, bamutwaliranga kuki nga bamusitudde waggulu. Kyekitiibwa kya Buganda, era nesaawa eno ekitiibwa ekyo tukizaawo, era tumatwalya kukanyo okukola ki, okwebaka mu ntaanayo ey'olubeerera. Erinnya? Erinnya nze